of fasting, he had lost a lot of weight. Francis Kobiraji aweza ejobukulu asatu mumu inda, ya filidwe mudua lido mchibuga chebeyari mugwanga ilia Mozambiki jiatua lidwanga biwa lataka. Ono amanyiki dwange ya tandika wa Senator Trended Evangelical Church. Oluva nyumaro kusipa ena kwa vili mutano ngatalia, hiranga tanywa, ya zuri dwanga alina echiradesha ania, sakone munda mulubutore okuba mwechizivu. Ono vamu wade edagala okugeza kukulabanga bata asobula mwe, wabula omutonzi na muita. Omusumba Francisco yaliko omusomesa w'Olufalansa mu kibuga kye Maska makati ge province ye Manika ku nsalo ya Zimbabwe. Abamu ku bammemba ba Senator Trended Church bategeezezza nti kibadde kya bulijjo ng'omusumba ono saako n'abagoberezi be nga basiiba naye nga tebatuusa bbanga lya nnaku ana. Kigambibwa nti abantu bangi abazze nga basiiba ennaku ana Yesu ze yasiiba nga bagezaako okugoberera ebyawandiikibwa mu kitabo kya Matayo omwaka gwa 2015. Mugwanga lya Zimbabwe omusajja yafa oluvannyuma lw'okusiiba ennaku asatu era ne mu mwaka gwa 2006 omukyala yafa ng'agezaako okusiiba. Jackson Chiriro ne Alena Twire, Delta TV, Amasukkulumu.